nogamba ki bulungi no bakuyitanya oli muganda oli munyago ndi muganda okay amanyago gwani manyaga ngamba mta Mutebi Steven oze kola ki Mutebi oze kuyimba yeah. Tukakase baba tukulinda kirera balungi nange kanda go kusima kwange kube kitone kyange munda zenti mu kisima olokuva natikirwa okuva musanyuza kanyongero kukiterezamu kino kyendisa kisubira abemikwano mu bagamba nti oli yatikirwa banguwe mujukire gye bwayitane bwe nabanga njiya wabangawo olwezambulanga naye kati natikirwa ne bwe mbansiika mbateekamu akatungulu munsabire ngende maaso kuba balabe bange balinga abawendule bandi bubimba bulire era endowooza zaabwe ziri kunze gw'olaba nali mmanyi bwe ndikula ne neekolera ebyange giri ba mirembe gyange naye sebo nuludawa okuuka lwekula sebe emirembe Mutebi, Mutebi, olwo oluyimba lulwo yenyabo oli muyimbi mulungi wakadongo kamu yenyabo it's a yes for me Mutebi oyimba bulungi nandyagadde nnyo kuwa omukisa bye nsaba okoleko bye bino ebisooka nti bw'oba tonnaba kutandika kuyimba wadde tukugambye nti tandika weewa obudde wewe time oyimbiremu mu time yo ekyokubiri nti breath yo gwe ng'omuntu gicontrolling kubanga obadde muli mpuliranga eddoboozi mu eryo era oyimba ne breath ekulema okuba nti ogicontrolinga gwe ng'omuntu njagala nkuwa omukisa kubanga nsuubira nti aba akadongo kamu wakyaliyo omukisa era okusigala nga mukyayolesa ekitone Mugulu Mutebi, wanzi. Onyimbide bulungi. Naye jasi oyinamu okutya, oyinamu fia. Ate gye tugenda eyo, tebatya abaana bayimba. Okitegedde? Naye ngenda kule kuyitewo. Sikulabe e Kampala.